Timu ye Gwanga eyompiro gwebigere ya Uganda Cranes egenda kudda mu nsiike ekiro kya leero mu mpaka za African Nations Championships ezimanyiddwa nga Chan zino nga ziri mu kuzannyibwa mu ggwanga lya Algeria ng'ettunkane Ivory Coast. Guno gwe gugenda okubeera omupiira gwa Uganda Cranes ogwokusatu mu mpaka zino era gwe gugenda okusembayo mu Kibinja. Omupiira guno gugenda kuzannyibwa ku kisaawe ekya Nelson Mandela Stadium nga gugenda kutandika ku ssaawa nnya ez'ekiro. Carissa against a run of play, the Cranes of Uganda have taken the lead here. Milton Serojovic Micho omutendesi wa Uganda Cranes agamba ekigendererwa kya timu ye kya kufuna obubonero busatu mu mupiira guno basobole okukulembera ekibinja. We need to know that we are playing the team whose results have not been a reflection of what they have put on the field. This is making our job much harder, but we need to find a perfect balance between dangerous attacking, because opponent need to come in risk, and closing the points of their danger, is exposing point sources of their vulnerabilities. Uganda Cranes mu mpaka zino eri mu Kibinja ba ne Senegal, DR Congo ne Ivory Coast era ye kikulembedde ng'erina obubonero buna oluvannyuma lw'okukuba Senegal gole mu kubwerere n'okugwa Maliri ne DR Congo nga tewali alengedde katimba ka munne. Twetegese bulungi, tutwenenze bulungi, kooci agezezaako okugolola ensobi ze twakola empiira egiwedde n'okutereeza ebirungi ze tukola ne support ebadde nungi okuva wafa president n'abawagizi ba Uganda support gye mutuwe tupushinga nnyo. Uganda Cranes yeetaaga buwanguzi okuyita mu kibinja kino nga ye kikulembedde n'obubonero musanvu.